Olunaku lweggulo ssabapoliisi Gen Kale Kayihura aliko ensisinkano gy'abaddemu n'abakulembeze mu bendobendo lye Luweero okumanya wa poliisi w'etakoze bulungi n'ekyetaagisa okulongoosebwa. Wano abakulembeze we baalagidde obwetaavu bw'okwongera ku mafuta g'abasirikale, wabula Kayihura yabaanukudde nti mu myaka ebiri ne ge bafuna kijja kuba kizibu nnyo okugabawa. For the next 2 years, every time you see this for the energy position, you don't expect more fuel. In fact, expect less. Kino kyaleesewo obweraliikirivu nti buli kidduka kya poliisi okubaako gye kiraga abantu ba bulijjo be bajja okuba nga bavunaanyizibwa ku mafuta. Because what you are doing helps everybody. Ssentebe wa disitulikiti ye Luweero Ronald Ndawula agamba ensonga eno waakugikubaganyako ebirowoozo ne bakkansala basalewo ekyenkomeredde, kyokka eriyo n'abakulembeze abakkiriza nti poliisi ssente zeeyonoonera mu ttiyaggaasi bulindo olwo ku mafuta ne beekwasa embalirira. Kintu kino nga disitulikiti ye Luweero sisobola kugamba wano nti tugenda kubawa ssente bwe ziti, naye era tubadde tubawa n'ensuubira ne bakkansala ensonga eno bajja kugiraba. Mu budget eddako tuteekewo akasente okulaba nga tuyambako ku mulimu omulungi poliisi gwekola. Emundu leeti ya gaasi ebikubi atandikira, naye wano ku mafuta awo ga muntu wa bulijjo, n'ekyo gavumenti yo yasobola kufa ku byayo. Meya w'ekibuga kye Luweero Paul Mukungu agamba singa poliisi erekerawo okussa amafuta mu motoka zaayo, abaka ba paalamenti be balina okunenyezebwa. Teri emupya takimanyi nti poliisi okuyamba omuntu amafuta aba tewali. Paul Tomskovya, Nakamya, NTV.